Jesus.
kwata mukatono basebo ne banyala abantu ba Katonda mbiri gwakalo guleteddwa era mu kiseera kino kyennyini kitulimu bannaffe bano aba A+ bajja kuteekateeka wano awagenda okubeera ebigambo ebyokusinza byonna ebisemberayo ddala twongera okubaaniriza mu kiseera kino tusuubira okutandika okusaba kwenja okusaba nti ffenna twetabe mu kiseera kino ekisemberayo ddala kale tumusiibule tusuubira okubaawo n'oku ganzika ebimuli n'okwogera kutonotono olw'embeera y'obudde kuba neemutenza ggulu ekiro kitandisa okukyukakyuka naye nga tumanyi tujja kusobola okutambula obulungi bannaffe bano nga webateekateeka sabo taata mbulizi kutegeeza wamu n'ekkanisa yonna tombeeri gw'omugenzi gutuusiddwa wano era nga ndaba abakungubazi bonna bali lwedde okulaba nga tufuna omwoyo tufuna ebigambo ebyo byokwebuulirira nga tuwerekera mugandaffe mwanyinaffe security bantegeeza nti eri gguluggulu basebo ne bannyabo oyinza okutuula w'oli wulira emirembe emmoloka zaffe n'ebidduka byaffe babitaddeko ababikuuma kulaba nga tetufuna buzibu bwonna awayingirirwa waliwo amazzi ag'okunaabako mu ngalo bassebo ne bannyabo nja kusaba tunaabeko ne sanitayiza waali kubanga mujjukire tukyayina ekirwadde ekyo ekya covid nga buli omu bwomanyi ekyatulomba nga bajja mubiri gw'omugenzi mu ambulance oluyimba olwo nti ompise mukama katuluyimbe nga twebaza kulw'emirimu emirungi mukama gyamusobozeza kalo okukola kaakana amuyise katukirize ekyo ti mukama bw'atyo bwe yateesezza n'amutwala era bw'atyo bwe yasazeewo ompise mukama okujja eyo gy'oli onaaze n'omusaayi gwo ogusinga byonna ompise mukama Janga Juri Ono Zero Saiku Oku Singa Biona Kansi Jesu Kansi Jejoli Na Sana sano usai Mungu singa vena Atu na chitafi Kato na omwana omwoyo omwoyo
Sano Musai Ogu Singaviona Wait a while. Oh,
weraba omutonzi yawe God be with you till we meet again. By his counsel sky the poor, where the ships say to the poor. God be with you till we meet again. Till we meet. Jesus' feet, till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Katonda abiringa nawe. Sabere kuchira akwetulusi echisa abiringa nawe muli kalu weraba weraba omule mire weraba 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 omutonzi abirira weraba weraba situkeko katono situkeko katono emirembe weraba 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 omutonzi abiri nawe tuleko. God be with you till we meet again. By his counsel sky the poor where the ship say to the fool. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. Bwetyo nga tuyimba oluyimba olwo nga tumwerekera tumusiibula kaakano karo kitalo nnyo ssebo mwami David Makumbi tukusaasira wamu n'omwana ne famire n'abaana kitalo nnyo kitalo nnyo nnyini ddala kiseera kino basibo ne bannyabo ekkanisa sibo taata profesa Kayanja nae tukusaasidde nnyo oludda luno ekkanisa yatudde dda era nga mu bbanga eritali gwanvu kusinza tugenda kubanga kutandika nja kubasaba abantu ba Katonda twetereze mangu
tubenga tugenda mu kiseera ekyo. Masekati gokusinza tujja kuba ono okuganzika ebimuli bannaffe abatawe ba mukisa ate n'aba n'ayogera era be tunaasoma ku lupapula olwo. Nja kusaba obubaka obw'okusaasira nyaniriza bannaffe abali ku Zoom abalaba enteekateeka egenda mu maaso y'okwolekera Carol yonna gye muli, twongera okubasaasira abali online kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Omubiri gwe guleeteddwa wano mulaba nga omwami atudde obuuyi buli n'abaana, abazadde baffe, abakulu b'ekika n'ekkanisa ludda luno, mikwano ya mwami Makumbi, mikwano gya Kalo n'ebitongole eby'enjawulo ebiri wano bonna bazze okumwerekera. Tugenda kutandika n'okusaba. Bassebo ne bannyabo, nsaba abazze n'obubaka obw'okusaasira ababuleese nga mu buyina, nsaba mujje mulabe omwami Sam James Makumbi awona atudde okumpi ne mwami David Makumbi nkulu yayimiridde. Nsaba obaka kubanga bantegeeza nti etwejala, nsaba obaka butuuke mangu kubanga tugenda kubusoma wano. Kyakusalirwa kunene nnyo omuntu bwakuddukira mu njegange eno n'otamusoma, abantu bambanyiga. Nsaba obaka bwonna condolences zijje wano tube nga tuzisoma era omuwanika abe nga asobola okufuna obaka obwonna. Sebo taata ombolizi saba okirize tutambulire mu programu yo ate n'oluvannyuma tunaakoma ku muzindaalo okulaba nga tutambula n'enteekateeka eddako ey'ebimuli n'okwogera. Sorry, abantegeza tuli ku YouTube obimbuzaabuza. Simadde sikimanya bulungi nti online nani bibina. Nebangame tuli ku YouTube. Eteka. YouTube yena simanyo bak pini bagina naye ndoza kiri automatic oyinza okunoonya nola. Basebo ne bannyabo tugenda kutandika okusinza era nga nja kubasaba tujja kusitukako ffenna tutandika okusinzako olwaleero n'oluyimba 267 Katonda onsembeze. Mbasaba tusitukeko. Katonda
Onsembe zo kumpina. Bibiri nkaga mumusanga. Aba ine bitabo. Aba babina ku kusimwe ze za sereza tuinzo kutambulira omu. Katonda onsembeze.
atubaniriza nnyo ku mukolo guno nga tuwerekera kalo makumbi Katonda yebasibwa. First of all, tumukubire engalo essimu ebasa kubanga mulungi era mutuwadde ekiseera kyasazeewo. Kale katugende maaso n'ebigambo ebyo nga tugamba Mukama waffe Yesu Kristo yagamba nti nze kuzuukira n'obulamu, akkiriza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli mulamu akkiriza nze talifa emirembe n'emirembe. Era Yobu nayogera ebigambo bino n'agamba nti manyinga omununusi wange aba mulamu era ng'aliyimirira ku nsi enkomerero, era eddiba ly'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo, ye mu mubiri gwange ndiraba Katonda, gwe ndiraba nse mwene, n'amaaso gange gali mutunulya so si mulala. Kubanga tetwaleeta kintu mu nsi era tetulina kye tuyinza kujjamu. Mukama ye yatonda kalo n'amuteeka mu nsi, ate Mukama yamugyewo. Erinnya lya Mukama lyebasibwe. Amiina. Kale tujja kuddamu Zabbuli ya 23 nga tugamba nti Mukama ye musumba wange seetaagenga, angalamisa mu ddundiro ly'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, ankomyawo emmeeme yange, anungamya mu makubo ag'obutuukirivu okuba erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya akabi konna kubanga gw'oli nange. Olugalo n'omugogo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabi bange, onsinza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebireme nga genda nange, ennaku zonna obulamu bwange, nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Ekitiibwa kibe eri Kitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Omutukuvu, nga bwe kyali olubereberye, bwe kiri ne kaakano, bwe kiriba emirembe n'emirembe. Amiina. Kamba sabe tutuule tuwulire ekyawandiikibwa. Ekyawandiikibwa kiri mu nkiringa bwe yawandiikibwa Yokaana essuula ey'ekkumi n'ennya. Tujja tandika n'olunyiriri olusooka. Enjiri ya Yokaana essuula 14, tujja tandika n'olunyiriri olwo olusooka. The Gospel of John, chapter 14, starting from verse 1. Nenda kozesa Bible ey'Oluganda, ate mu kaseera kali akala tujja kozesa nko ne ku y'Oluzungu. Bayibuli ekyawandiika kigamba bwe kiti ti omutima gwammwe tegweraliikiriranga, mukkirize Katonda era nange munzikirize. Mu nnyumba ya Kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu, singa tekiri bwe kityo nandibagambye, kubanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo. Era obanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo, ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi, nze gye ndi nammwe mubeere eyo. Era gye ŋŋenda ekkubo mulimanyi. Tomasi n'amugamba nti Mukama waffe, tetumanyi gy'ogenda, ekkubo tulimanyi tutya? Yesu n'amugamba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri Kitange wabula ng'ayita mu nse. Singa muntegedde ne Kitange mwandimumanye, okusooka kaakano mumutegeera era mumumanyi. Ekyo kye kyawandiikibwa kyaffe ekyonakole. Katukubire Mukama Katonda waffe engalo essimu ebasa. Amiina. Amannya agange nze Samweri Kibalama, omuweereza w'ekitundu kino mu kanisa eno ya St. Andrews Migadde Church of Uganda. Olw'ekisa kya Katonda mweba, olw'ekisa kye mwebaza
kubanga mu mwaka gwa 12 ne mukiriza Yesu nabera omulokozi w'obulamu bwange. N'okutuusa olwaleero ndi mulokole era nkyatambula nga ndi mulokole. Kubira Mukama Katonda waffe ngalesi mwebasa. Njagala otwala omukisa guno okwaniriza maama mukadde wa Reverend Canon. Mama, you are most welcome. Tukwaniriza nnyo mu Mukama waffe Yesu. Njagala okwaniriza abantu mwenna okuva mu gavumenti eya wakati, Mukama yeebasibwe. Mwebale kujja kwerekera kalo atera Katonda abawe omukisa. Nyaniriza abakadde bafavudde mu gavumenti ey'emmenge y'obwakabaka bwa Buganda, Mukama yeebasibwe. Mwebale kujja kwerekera kalo. Njagala otwala omukisa guno okwaniriza abantu mwenna mu bitiibwa eby'enjawulo. Mwebale kujja okwerekera kalo, Mukama abawe omukisa olw'ekyo. Njagala ate kutwala omukisa guno okusaasira taata Makumbi, munnange kitalo nnyo. Tusaba Katonda akugumye, ddamu amaanyi, guma omwoyo mu Mukama waffe. Njagala okusaasira taata era Profesa Kayanja n'abafamire eno olw'okufiirwa, kitalo nnyo. Katonda tusaba oyo abagumye mu kisa kino kye muyitamu ekitali kyangu. Era nsaba Katonda ffenna abali wano atugumye mu mbeera efaananako bw'etyo. Ekiseera kino twagala okwaniriza bakadde baffe abazaala Karo, kitalo nnyo, kitalo ddala. Naye Katonda ow'ekisa abagumye, abazzeemu amaanyi mu mbeera efaanana bw'etyo. Ekiseera kino njagala kutwala omukisa guno, ŋŋenda kuyita abagenda okuganzika ekimuli n'abagenda okwogera, beeteeketeeka okujja wano tulokole obudde, kubanga Katonda bw'abeera ng'akwatiridde waggulu awo, kitegeeza atuwadde omukisa tutendereze Katonda olw'obulamu bwa kalo. N'olw'ekyo ekiseera kino kampite maama ate mukadde waffe Reverend Canon atuse obubaka bwe mu kisa kino gye tuli, n'oluvannyuma tujjayita abagenda okwogera. Maama, tuse obubaka bwo. Mukama yeebazibwe. Nga bwe babagambye, nze Reverend Canon Diana Mirembe Nkesiga, nze ndi mwa munju, ndi mukulu wa Daudi Makumbi afiiriddwa, era ntambulira wamu nabo. But I want to just remind you as we continue to comfort one another that God's presence is here. God is here. Carol lived a life that impacted all of us. For people to have been from home to church and come to the burial ground in this season, you are evidence of the lives that David and Carol have impacted. But David and Carol have only impacted us because they knew and they know and love the Lord. They know and love the Lord. And when we look at their journey together, indeed, it's only by God's grace that they've been able to be a testimony amongst us. So I want to thank my brother David. Thank you so much. Indeed, we've seen God's love and compassion in your life, and we know that God will be your strength. I want to thank again the Carol's parents, who we now call Mama Netata. Again, we want to thank you for the love we experienced from you through Carol. We also want to thank all of you who have gathered here today, because it's in the strength of your presence that knowing that we have so many people who loved and prayed for us, that David and Carol were able to walk this journey. And so we give thanks to God for Carol's life. It continues to speak
and will continue to speak, and we continue to ask for your prayers and support for David and Tendo as they begin a new journey. The God of grace will indeed continue to carry us together. Praise the Lord. Reverend, can you tumukubire mungali simwebasa ula message yo. Isera chino kansabe sebo MC genda mumaso nokubira kuganzika ebimuli nokugera umbere fanana wetu sebo katonda kuwa mukisera kuwanirire. Basaba ne banyabonga tufuna genda maso saba tugatenga loza fetwe baze kabona tato muli zo kitundu kino. Wamune mama Reverend Canon Diana twesimye okuba nawe webalinyo badde tukwebaza obuweereza eggulo ne sala zonna tubadde tuwerekereza kusindika kulaba nga tu mama Carol mwanyiraza umula mirembe basebo ne banyabo ebimuli ebyaleeteddwa bino bingi naye basabye era ebimuli bere bitonotono waliwo bebanokoddemu saba mujja kugobera ne programu eno olwembeera sagala munyige nenja kusaba A plus mutuwe amanyage ebimuli ebyo byonna tujja ku mentioninga buli kimuli ekinaba kize singa bano bamaliriza okuteekako sabo kiriza erinnya nzero terian roni kafero eranga nyimba nyimba za dini mukiseera kino ekyokungubaga tuzze naffe okubeerawo nga tuwerekera Karo. Sebo mkadu wafe, Rotating President Samuel Majwega. Saba usitukeko, yo President wafe, Little Club of Bunga. Sebo chitalo nyo, atudewa mune tata Professor Kayanja. Mchisera chino, tuwa niliza banafa waka tuwega tako. Mikuano Jakalo, babada akula nabo, mwena, tuwa ngelokuwa niliza. Tuwa niliza banafa wafudemu Inspectorate of Government IG wanafe bano abakola no Mr. Makumbi nsaba mtu uvireko abantu bano basobola okuba okugonizinga okubibaza okujja mwe bali nyuma bali ddala. Thank you for coming. Nyaniriza mama wekitibwa omulamuzi Awashi Poroya. Thank you for coming. Nyabo Dr. Rosemary omno mwami Moses Sagawa mwe bali kujja banafa bakunavu mwena twinzo kuba tusobodde kubalengera kano ni mukadde wa fea tuddo obuyibuli tata twesimye nyo tukutendereza bwe bali nyo bali eddala okujja sebo Evan Canon basebo ne banyaba abantu ba Katonda abaweereza ba Katonda ebitongole ebiri wano ebyenjawulo mwena Kwa David ne mikwano gya Karo mwebali nyo mwebali dalo kuja ni kuruwa tata Professor Kayanja mwebali nyo kuja hebi mulibino kambi somebu ebiti tubitekeko haliku nangoja kumpo rimba on background it is well with my soul kansave mwami ajia tekeko echimuli mwami David oje netendo Makumbi mwatekeke echimuli it is well with my soul nga mwami ajio kwele kera mwagalu wawe kisera kino bwana bamaliriza tujja kuzaako Onyango family bajja kuteka kechimuli abaze no bako bokusasira bonna please forward the messages to Mr. Sam James Makumbi tugenda kusoma bako obo bwatyo omwami David Makumbi nga ganzi kechimuli kumwagala weraba Karo omuno mwana weraba. Until we meet again. Until we meet. Omwami wo akusebudde. Sebo tukusasira. Neguma kwa Katonda wali. Onyango family. Masaba namba mujye mutekeke ekimuli. Sebo mukadde waffe Professor Gojo okudirira. Saidi ya Karo wena basone banyabo kitalo
Neza buli eyo yechikumwe sato hayongiro kubagumia. Bye bye Carol, kusiwa devano. Sabo tata professor, yamute kechi mwini professor Kayanja ni family. Chitalo nyo. Bye bye Carol, wherever. Ndaba tata professor ne mama bagenda okuganzika ekimuli ku mwana. Njakusaba chikide aigigi ajate kechimuli. Bwana maliriza tu ina ichimuli okuva eri abadde bakama ba Carol Mojo team. Chitalo nyo. Njakusaba Mojo bajibate kechimuli. Mama Estance Bambi ojja kuteka kechimuli kyo ne family. Ebimuli ebyaleeteddwa mu kanisa onako olweggulu byadde bingi ddala, ntegezeddwako nti byasomeddwa era n'okwagala okwekitala nnyo famire. Ebimuli ebyo baabifunye era be babazizza nnyo mwenna abaleese ebimuli ebyo. Bassebo ne bannyabo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndaba mama Estance Bambi wamu n'abaana. Chitalo nyo. Kama ibaziwe mwebali kujia, mwebali nechimulie cho. Karo weraba. Yakusaba Dr. Moses and Rosalyn Segawa jumteke chimuli. Tujokusimene chimuli chekanisa. Jokusembe chimuli chekanisa. Semu tata mwulizi tusaba kilize. Tuwele kilomu. Atambuze mnafe ya umude. Achikitekike chimuli. Sorry about that. Ntegezeddwa konti baganda ba Carol baina ekimuli atera ne baganda ba David. Nsabe ebimuli ebyo bitekebwefu plus munyambe. Tweyanza nnyo tata, tweyanzege wamu ne mama Canon. Baganda ba Carol ekimuli.
kale baganda ba Carol mteke chimoli ne banyina ne baganda ba David bagenda kuteka ko echimoli nga tuwelekera mfune dembe mu Yakusaba ne mama aje nabana mama kumbi mama mama Kitalo bannange kitalo nyonyere ddala toyanza toyanze ge basibo ne banyabo enteekateeka eyo ewedde era nga twongera okubagumya mujjukire zabbuli ekikumi mu ssatu ffenna abali wantu yinza okuddayo ne tugisoma nga tuguma nga ebigambo ebyo bitugumya ebiri mu zabbuli eyo kiseera kino ssebo taata mbulizi nja kusaba tufune okwogera wano wetuli tuli ku kitundu kye tuzzeeko wano nsaba chairman ow'ekyalo kino kiyinzisa twagala kibe kya buli az'amaanyi obutamuwa ku muzindu kijja kuba kirabika bubi bw'atayogerako gye tuli bw'abazze ayinza okujja n'atubuuzaako bw'anaaba amaliriza tuyina okwogera okuvudde ku saidi aigigi ayinza okukiikirira saidi eyo ayinza okwogera possible ssentebe w'ekyalo kino bw'aba waali oba ali kakiiko aje atuse ebigambo eby'okusaasira ekyo bakitukubiriza kaakano mu kuziika nti tutwala omuntu awumudde ku kyalo kwagenze olukiiko tuluwa omukisa kubanga biba ku kitundu gye tuba tulese omugenzi ssentebe bw'aba taliiwo ng'akyatuuka tujja kusaba akiikidde aigigi ajja kutuusa obubaka obw'okusaasira representative from Aigigi's office saba aje zenga nchali mulamu bwende toka mu guru bwende raba kwe Yesu emisango ngusala Yesu lwazi Oruasi kane kwe kenga mukwe fellow mourners, Mr. Makumbi and family, I'm delivering a message on behalf of the Inspectorate of Government. The Inspector General of Government expected to be here, but she got an emergency. This morning, she has sent you her condolences. So the message reads, we blunt with sorrow of the demise of your dear wife, Carol Onyang Makumbi, which occurred on 28th October 2021 at TMR Hospital in Tinda. The loss of your wife is a tragic incident indeed. We would like to express our appreciation for the role she played in your lives and thank God for the work of her hands, which has made a big contribution to the development of your family, community, and Uganda at large. Accept our heartfelt condolences to the loss of Carol Onyang Makumbi. We pray that God gives you the courage and strength to go through these trying moments and remember the promise that the Lord is close to the brokenhearted and saves those who are crushed in spirit. Psalms 34, verse 18. May her soul rest in eternal peace. Mama, tweyanze nnyo owekitiibwa olwa message eyo era omukulu omutwebaliza ddala. Nja kusaba tufune okwogera okuva mu mujjo agenda okukiikirira
kitongole kya je ayogereko. Buyinike bwe busanga nga mfiritwa benjagala oyi musi umuyu gwangi onyi musi onyi musi mukama yebazwe banange ekisera kizibu nyo fabave muju ja kusaba abude muju bajefe natubere wamu kitalo nyo banange naye nga twagala okwebaza mukama olw'obulamu bwa Dr. Caron Yango Makumbi abadde muntu ddala waffe owa muju batamanyi muju e Makere University John Hopkins University Research Collaboration kitongole kiri mulago tukola mu kunoonyereza amanya agange nze Philipa Musoke nkulira ekitongole kino musawo w'abaana Mwami Makumbi David kitalo nnyo naye nga twebaza mukama olw'obulamu bwe obudde butono twandisobodde okwogera olunaku lwonna ku bulamu bwa Dr. Caron Yango kubanga amaze emyaka mingi nnyo mu muju naye nga omuntu oyo mutoowaze nnyo musawo naye naye nga akola nnyo n'amagezi mangi naye n'okwagala okungi ennyo ennyo era buli muntu wano ayandibadde n'ekintu ky'alina okwogera ku bulamu bwe engeri Caro gye yamukwatako si kwokka mu byakola kunoonyereza naye mulamu bwo n'ajja n'ayogerako naawe n'akubudaabuda so nja kwogera ebintu bisatu byokka ku Caro twandisobodde okwogera bintu bingi kyensooka okwogera nti Caro yali musawo omugunjifu amanyi ebyokunoonyereza Dr. Caro was a very intelligent young lady. Kunze, she was a very young lady. Chechisoka. Yari musawo omurunje nyo. Amanye evyo kuno nyeleza. Ngabikola na omutima gumu. Erando za ne David asobo chikirizanti. Nebo yari omugomvu kuchitanda. Iranga ageza kukolachi. Okwata gane ne timu ezikola mkuno nyeleza. Bakulira asoboro bayamba. Okolo kuno nyeleza oku. Ekyokubiri ekikulu ennyo ti Dr. Caro yagala mukama n'omutima gwe gwonna era ffenna twali tukimanye era bonna baawano basookikkiriza Dr. Caro was a testimony of her love for Jesus Christ and it was evident in her life and the way she related with everybody so twebaza mukama newakubadde tuli mu nnaku titumanye mukama Dr. Caro is with the Lord she loved. The battle was long, many years, but she stood strong and she fought the good fight. Ekyokusatu njagala okukola ekwebaza. Njagala okwebaza David Mwami Makumbi. Okusooka okwagala Caro, okulabirira Caro, okuyimirira naye mu bumu okumanya nti ono mukyala we. Tukwebaza nnyo, nnyo nnyini. Njagala n'okwebaza maama ne taata. Maama. Mwami ne mchalo nyangu mama simulaba bulungi naye mwebale nyo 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 to give us Caro to let us have her all that time and also for taking such good care of her and also reaching out to us you became our friends as well because of Caro thank you so much for loving her for taking care of her we may say she was your daughter so you would have taken care of her but your lives were a testimony to that and also prayer warriors twebaza okusaba okunji kwetusabye emyaka egyo gyonna and then finally I want to thank the Muju team you can see we've come so many because she was so special to us and we just pray that even in her absence the memories we have will be a treasure that we'll always remember how to work how best to work how to work as a family and how to take care of each other So ngamaliriza nebaza mukama obulamu bwa Dr. Caron Yango Makumbi twebaza era tusabira mwami Makumbi netendo obulamu buzibu naye tumanyi mukama jaba wanirira mwena abakume kulinia Yesu Kristo mukama wafe tumwebaza amina
Erinya lya Yesu dungi eria kirisa lisangula ma sika kiri mara mungu tia twebaza obako obuvudde mujju famire eyo na fraternity yonna team yonna tubasaasidde nnyo eddibu weriri naye mugume Katonda wali okubanyweza bamaama ne bataata mwebali nnyo mwebali eddala okujja basibu ne banyabo ekiseera kino katufuneyo okwogera olukiiko olutesitesi olw'embaga eno esembayo eya kati omugenzi Dr. Carol nsaba ssebo omwami Edward Muwanga obuze ku bantu bano era otubulire bwe mutambudde mu nteekateeka eno okuwerekera kati omugenzi ono ssebo webale nnyo mwebali eddala okuteekateeka omukolo guno webale nnyo MC bakadde baffe mu kkanisa tubassaamu ekitiibwa bakadde baffe abatuzaalira Carol tubassaamu ekitiibwa ate ne bakadde baffe abatuzaalira muganda wange David tubassaamu ekitiibwa protocol observed the employers of both Carol who are ably represented by Professor Philippa and also the representative of the IGG. We want to say you are most welcome to Tata's home, Professor Derek Kayanja, and I just want to say thank you to all of you. Neba zakatonda kulwa mwe atina dala abatakansi abali ku kisembo kisera kina abali wano mwe bale nyo abatakamwe na abali wano okubeerawo kulwa Tata Kayanja atina okusingira dala muganda waffe Daudi. Now, okwogera okwange is on behalf of the organizing committee. Kino kyatuguddeko, twakirabanga kijja, tujja kulimba. We saw this coming, but we didn't want it to happen. Naye, the day came, and we had to acknowledge that our dear wife, Carol, indeed passed on. But never as a Katonda, Auntie Carol really fought a good battle. She was very, very calm. She believed in her God. And the most important thing for us all is to believe God. And even though Carol has left us, I believe she's in the bosom of our Lord Jesus Christ. And that is what we all should aspire for. So she has fought the good fight. And we need to celebrate Carol for that. And I want to thank you all. Tuli mu biseera bya COVID, naye muvuddeyo ne mujja. Tetusobola kugoba muntu ku munnaku gye tulimu. Naye olw'okwagala kwammwe, you have come in such large numbers, even though we know that we are living in very precarious times. It's a dangerous time, but we want to thank you all. Njagala okwebaza abantu bonna abasitudde muganda wange David. David bano abantu bonna bazze kubanga si Carol yekka ne bakusizzaamu ekitiibwa ate naawe otambudde olugendo oluweeseza Katonda ekitiibwa ate naawe n'osigala nga newankubadde ennaku eri kino ekitiibwa kyowerekeddemu munno Mukama naye akiraba waggulu. Njagala okwebaza David muganda wange. He has battled for 14 long years, almost from the time when he did get his dear wife. He has started straight away the battle. But David, you have walked well. I admire the way you have walked. And I want to thank God for you. And indeed, our lovely, lovely Tendo, who we have to remind us that Carol is still with us. I want to thank God. Many times abasajja mitawana bwejija sijja kubalimba abasajja fetu soko kola ki. We have fear. Tutya nye mitawana
Now I can vouch for my brother. He has stood, he has walked, he has been honorable, he has honored the Onyango family who accepted him. He has walked with them the whole journey, and he has walked with each and every other person. I want to thank all those who have contributed to make sure that we can send Carol off with as much dignity as we can. And allow me just to mention those people who have given us messages, have written, and have sent you have sent your fans, you have sent your condolence messages. We've already got the message from the IGG, and it was signed by Madame the IGG Betty Kamia. We also have a message from the former IGG, the immediate former IGG. I don't know whether they say emeritus, Irene Esther Muliagonja, and she has signed, and she also has given her condolence contributions, which have been passed on to the family. We have received them with much love, and thank you so much. It's a difficult outcome, she says. The grace of God is with us. I express my sincere condolences. I'm saddened that Tendo will grow up without her mother, but Tendo has enjoyed his mother, for as long as he has been able. I know that you have all been there during this long, difficult time. We thank God for you, David, and she has sent her contribution. Dr. Professor Philip Amusoke has already spoken, and we have the message here. Uganda Society of Health Scientists, we got a condolence message with contributions. We thank Carol for the legacy, and we have this letter signed by Professor Nolin Nakasuja, the chairperson of Uganda Society for Health Sciences. As you've heard, that Carol was a researcher. She's impacted so many institutions, and she will be missed. This nation has missed a very, very important person, but we give thanks to God who gave us this wonderful Carol. She leaves us as a wife, as a mother, but she leaves a gap in this nation. We are short of doctors, especially doctors who are committed to their nation. Many are in the diaspora. They are treating the Americans, treating where, but let's clap for the doctors who are here treating us. And even louder for Carol, who participated. Uganda Cancer Institute, a condolence message. We shall remember, however, that it's the Lord who gives and takes away. The board of Uganda Cancer Institute. Also, they enclosed a contribution towards the burial arrangements, and it is signed by somebody who has signed on behalf of Dr. Jackson Oriem, the executive director. Another message from Uganda Cancer Institute, and with a condolence message. Carol will never be forgotten. She was a close associate in all aspects. May God give the family peace and strength to cope with this sudden time. May Carol rest in peace. Signed by Dr. David Kayondo, the chairperson, Uganda Cancer Institute chairperson. We have a message from the House of Revival Church, the congregation of House of Revival Church, Kisasi, Kampala, saddened by dear wife, daughter, and sister, Dr. Carol's passing away. She has been a key resource in our ministry, serving as a children's ministry leader. So she's not only doing the work of a doctor, but she's also been looking at the church and also a leader in the children's ministry. We're praying that the Lord will comfort you and the entire family. They enclosed the contribution, which has already been passed on to our treasurer. Kaizen Africa, this is a long message from Kaizen Africa. They recognize David, who is, amongst other things, a mentor and also a director.
and they give thanks. They have written a little bit of a long story for David to read in his when he's more collected, and it is from Kaizen, Africa. They condole and they console the family. Kampala, the King's College, Budonians. David was a Budonian, and he is. Once you are corrected by the Budonians again. Once a Budonian, always a Budonian. So David, they send a condolence message, and they leave you with Isaiah 41:10. Don't be afraid, for I'm with you. Don't be discouraged, for I'm your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. The college, King's College, Budo, class of 1988 to 94. Thank you, Budonian. This is from a friend, Namata Adikini Musoke, and she passes on a dear message for somebody she looked up to and treasured so much. She says, rest well with the angels, Mommy, Auntie, Carol. And she says, love, Nam Nam, Namata. Thank you, Namata. The Human Rights Group for Health, Human Rights, and HIV AIDS, ADHA. We have a message, condolence message from them. On behalf of the team, we pass their condolences. May the Almighty give you and the family strength to go through this period. It's signed by Madame Jomukama Flavia. I want to end by saying thank you on behalf of the Kayanja family, but also on my brother's behalf, David Makumbi. I want to say thank you to the best man who has stood from day one, and also the matron who is not here in the US, but they have stood. I want to thank all the community where David lives. Really, you have made my work easier because we have pulled as a team. Where there is a fault, please, it's because of me. But we are in the house of the Lord right now, so the best thing is to forgive me. Bless the Lord for whatever we have been able to achieve, but let's give glory to God and let us celebrate Carol. Please celebrate Carol. We weep. But I'll leave you with one word which says that, you know, we do not weep as though we do not have hope. Our hope is in the Lord. And it is okay to weep and cry, but it is also good to celebrate such a wonderful life. May God bless you, and thank you very much. What a friend we have in Jesus, all our sins and live to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry the thing to God in prayer. Kubira katonda mungalo, ngatumwe basakule chirabe chobulamu. Sebo omwami Edward Mwanga Baro, tukwebaza kuteka teka byonna. Sebo akulide enteka teka eno, kama yebazibwe abasobozeseza byonna. Kisera kino katufune Onyango family bagenda kujja nabo bogereko jetuli. Mama family rude una maliza tuina Uncle William Kavumaya jo kudirira saba sebo teketeke speech yo na ye katufune Onyango family. Boye nike bwebu sanga nzi gamfiritwa benjagala oimose omoyo gwange onyimose onyimose ulira bwendi tuka eri muguru ndi kwekale risama su
wentio nentendere sakuyampa omulamu obutagwa. Chino chene taga choka omoyo kuingira momotima wangi munda kali aingire aingire. Katulire ku bigambo byabo. Dear friends and family gathered here, we stand here as Carol's siblings to honor her as our elder sister and to thank you all for the different roles you played in her life, in her 48 years. We thank you for the love that you gave her, the support that you gave her, in good times and in bad times. And we thank you for the commitment to continue to support us, her husband, her son, beyond today. As we prepare to send her off, for us, while it is sad, it is also a relief, because today is another day when Carol is not in pain and there's no suffering. And for that, for us, that is comforting. So once again, thank you very much. We greatly appreciate it. Thank you. Katonda abiringa nawe akuwenga omukesa akubalire mubare abiringa nawe uri Karo weraba weraba omule mire weraba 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 omutunzi abiri nawe kojja aze wamu ne mama akabaso. Saa wenu wetuli, tumanyi Katonda wali. Katonda, chinko zevu vi okuwanti, matawani wangoyo, wetuwa sabye, yo. Nabadesi musubi la kusaba, kuogera che ya yugedde. Nebo ya yugedde, nenda vila daranga Katonda. Ase, mu congregation getuli uo, nga wali, nga tulaga nti fena bwe muba mwesize Katonda, bwoba mwesize Katonda, there is no challenge big, so big that you won't be it. Kubanga abakusitudde ne kusawa eno tulina obulumi. Karo, fenga bwe tuyimiridde wano, feba mama ba Karo, waliwo n'abalala nebababulira naye okuva gye twava twayonka nga Katonda ali mu nyumba naye ne tusanyuka nnyo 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 nnyo. David bwe yaleeta Karo n'afuukira ddala omwana nga fena tumanyi nti Katonda byonna abikola. Obulamu bubadde bulu newankubadde abadde alumwa. Karo was not
selfish at all. Nga, she puts her pain aside just to make us feel comfortable. Era nze natuuse gamba maama emuga nti mami Harold oza abadde alumu ekisinga naye psychologically nga her heart is with us nga kwegamba mwababeera naye basinga okulowoozaako n'olwekyo nga ateeka humans aside. She is been a delight. Bonna bonna bamaama abali awo tewali atamanyi kalo n'abalala bonna basigaddeyo. The hallmark eyabamaama bakalo kye ndowooza nti ne David yatutteko Mukama yatuwa silver head. Kakati naye mulimu n'abali 30 omwo nga balina omutwe gwange ogunsi okweruka okusinga nze naye nga it's a blessing kubanga wherever we go we are very much honored. Buli ne bwaba muto bamugamba muzeeyi ate mu Uganda nga bwe mugimanyi n'olwekyo nga bwe ntambula ne Carol bampisaawo mangu. Nebaza Mukama kubanga yatuwa Karo era mmanyi nti fenna fenna tumumisinze naye nga olwa Katonda is lifting us up. So don't lose hope. Example ye ekulaga nti there is no challenge too big for you to overcome if you have God with you. God bless us all. Bakungu bazibanange abeddiini Tata Benedo Nyango n'omukyala Professor Kayanja ne family yonna kuddumi bange pe nga manyirazi bwayogedde naalibadde soogera nga yamaze naye mpadde omukisa ogwo fenna fenna tuli nze bamaama ne bakojja Karo bigambo bingi ebyayogeddwa naye ekinnumye nti byonna byayogedde naye mbadde nga byogera ebyayogeddwa eggulo bingi ku Karo mbikiriza Karo tubadde bwe tubeera ku mikolo oba bwe tusangagana awaka nga tumusanze Karo alina ekintu kye bayogedde eggulo kinawulidde ekikulu ennyo nga Karo akubuuza oli otya kojja kubanga akulaga fesi ensanyufu ennyo n'akubuuza kojja oli otya n'asirika n'akulinda omubuulire era n'omubuulira kyonna kyoyagala n'akiwuliriza bulungi. Karo abadde muntu wa Katonda nga maama we bw'ayogedde twawuliriza ebigambo bya David eggulo ku church naye n'atugamba nga amazina ga nti Karo amaze omulimu gwe naye nga mpulirira ddala nti ekintu kyenfunye mu bantu bano ekintu kyenfunye mu Karo ekintu kyenfunye mu mutabani wange David Katonda akola Katonda bwe tubeera naye ne bwe tubeera mu kiseera ekizibu kisaanuuka Katonda abeera atambula naffe yannyongedde okwekwata Katonda yayongedde okukkiriza kwange genda eri Katonda nimusajja mukkiriza naye waliwo muno lwowulira noga nti no musajja ono muto naye ekintu kyayogera kikulu nnyo. David nkwebaza olw'okubeera n'amaanyi okubeera nekalwa obulungi ebbanga linawadde nalyo ate n'omanya nti Katonda ye yakitegeka bw'atyo era kibaddewo akoze kyakoze amanyi ye bwe yakitegeka.
tumusamu ekitiibwa. Yesu mwana gwandika omusa yoguna zizanze nebaza Yesu mulokozi twebaziza bonna bonna banafu abatuyambye bonna bonna abaddewo tusanyuse Katonda abeere nammwe abeere naffe abantu ba Yesu abalokole abalabe kyisa era betebe tole batubane tuli ba Yesu edda twali basetanine netusenguka kasabe tata profesa Kayanja aje naye atusoba kabwe eri abakungu bazibano alikunganyiza wali abana bebona banyikira enyokumofa nana gemo nyenye zomopanga bwezaka wakuru nabo weba emera abagalwa tata omuzindalo gogo ina mukama atuwa omukisa tumalirize ebintu bino naye okusooka byonna mbeebaza nnyo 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 okubeerawo olwaleero abantu abamu babuuza nti ate Kayanja wano wajjawo otya njagala okubategeeza nti Bishop Ssenyimba neiba wange mwami Kasubika mwami Kisubika muganda wange zile Dr. Makumbi wanda bangama nti deka kubeera Luzira feto tulaba tuine ebifo ebirala gye tubeera twagala n'abazzukulu bafune we banaddukira ne bazanya netujja wano ne maama ono mbeebaza abo olw'okutuleeta wano bannange mwenna muwulidde bingi nnyo ku karo naye njagala to be surgically brief as I should be, because that's what I teach medical students. Now, bannange, mutambudde olugendo, mubiseera ebizibu, ne muyita mu traffic jam eye Kawempe, abamu ku mmwe, n'olwekyo tubeebaza nnyo olw'okukola ekyo. Era Mukama abeere nammwe nga mmaliriza njagala okwebaza mutabani wange David ne Karo olw'okumpa omuzzukulu anfaanana bannange mwebale era Mukama ye musumba waffe kubanga atukulembedde n'atutuusa n'atuwa ebirungi naye oluusi tufuna ebizibu naye ebizibu ebyo ajja kubituyisaamu David tumwesige kubanga ye yeka ajja okutuyisa mu bizibu bino neebaza nnyo bamaama ne taata onyango kubanga omwana oyo gwe mwatuwa abadde naffe
netubera nga tumanyi nti tulina omuntu ali naffe. Nolwekyo ate nga tuleetera ne Katonda mu ngeri nyingi. Nolwekyo tubeebaza era Mukama abongere emikisa gye. Ssebo omubuulizi Mama Diana Canon, tubeebaza nnyo okubeerawo naffe olwaleero era Mukama abongere emikisa gyonna. Mbasabira mwenna mutambule bulungi mutuuke eka n'emirembe. Mukama abeere nammwe. Obudde bulamu buzima bwakakatono ne mwongera byonna ebyensi bifuuka bidiba gwatadiba atafuuka Tata Tejeja, Tata Profesa Kayanja, tukwebaza omne mama olw'ebigambo ebyo. Tusongera okubasabira Mukama abagumye. Tugenda kusembya ne speech emu era nga yefundikidde embeera eno ate n'oluvannyuma simanyi bamunanga n'okubaka bonna n'ekyemmanyi obusinga busomye tujja kudda eri ekkanisa. Nkusaba ssebo omwami Dawudi Makumbi ojje obeeka obugambo obutonotono Mukama nga bwana abakusobozeseza nabasobola okuwerekerako ojje oyogereko gye tuli. Yesu byonna abimanyi kisanyusa antwala yeka mukulu setaka mukulu mese wabulayi abangi wabula. Bannaffe ab'emikwano mwenna, sijja kugamba mu biti byammwe kubanga okwagala kwa Karo kwali tekuli mu biti, nga buli omu amwagala in the same way that she loved everybody else. Now when I look at all of you here, for me I just see Karo, as I said, in the church, because she was that kind of special person. I am not going to say much. A lot of what I had to say I said in the church. I just want to say what I have here to my dear wife Carol, who we are saying bye to today. Carol, I want to thank you, because if there is anything good and admirable about me today, it is first because of God, and second, because of you. You are always very particular and very careful, and always made sure that I would do the right things at the right time, even up to question of whether I'm dressed well or just how we are living at home. And for as concerns home, I'm particularly pained, because we've only barely spent 2 years in the house I thought we would share for the rest of our lives. But nonetheless, I still give thanks to God
Because as much as you've left, you've still left me with a constant reminder of you. And that reminder is full of the same happiness and the same energy and the same love that you had. I thank you. Because you've left me with a loving family. To the Onyangos, I don't know, only God can ever repay you. Because in your daughter, I found somebody who gave me direction, who gave me a sense of purpose. And Mom, as I told you shortly after Carol passed, I wondered whether I still had purpose. But I thank you because you reminded me that my purpose is now in Tendo. And to you, Carol, I promise you that Tendo will never forget you. You'll grow up knowing what a loving mother you are. And he'll always have you in his heart. Caro, farewell. I love you so much. You are at peace. You are finally at peace. And for all of you who are gathered here, thank you so much. Thank you so, so much. We are really overwhelmed. We are indeed overwhelmed by all the love, care, and support that you've shown us at this moment in time. We request that you keep us in prayer as we navigate through this difficult time. Thank you so much. Echerensa yosa Yesu kumbera Yesu kumbera wa mona kale bibigambe byo mwamakombi byayogedde fena tubulide sebo tuongera kugumya zabuli tuzulide zimuzijide mbako obwo nabala bajja kongera kusindika obaka kusimuyo gumira Katonda oyo kubanga abeerera emirembe n'emirembe. Kiseera kino nyongera okwebaza abantu ba Katonda mukyali bawuliza balungi mubadde abawuliza balungi kakano nebaza ne bannaffe bali ku YouTube abagoberera okusinza kuno kasoke tudeyo Katonda eri ekkanisa ebyaffe bikomyawo taata bimuli n'okwogera sebo saba otukulembere mu maaso tweyanzanyo katuyimirire fena tuyimba oluyimba 338 lugamba nalyoka nenkusenga gwe nga bwe twebaza Katonda olw'obulamu bwa kalo nalyoka nenkusenga gwe Mukama nga tugenda okuwulira obubaka bwa Katonda. Nalyoka nenkusenga gwe omulokozi Katonda gye nvudde nsa nyoka nnyini ne njatula tisanyuse sanyuse sanyuse Yesu yanna sake bibi yanjagaza byayakala wangi ansanyuse nakozona sanyuse sanyuse Yesu yanna sake bibi amusinga nata uba zendewe nae wange yampitane nditikira dobosine walya Yesu
Yesu yana sake mimi yanchakasa yayakara ansanyose na kumsona sanyose sanyose Yesu yana sake mimi Tana saka sakana kakalote rete uye sijamose kukalina mukamara nina myona sanyose sanyose Yesu yana sake mimi Yanjagasa, Yayaka, Lomolungi, Yansanyosa, Enakozona, Sanyusi, Sanyusi, Yesu Yana, Zakibi. Nalaira, Tindi, Chokera ngabulitu era muntu Yesu kufa disanyoka okobe u sanyose sanyose Yesu yana sakimimi yanjaga sa byayagara Sanyusa, enda kuzona Sanyuse, sanyuse Yesu yana zakimi Kale katusabe Mulinya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu Amina, katutuleko. Mukama mulungi, ate ekiseera kyonna, kati mukubire mu ngalo essimu ebaza. Nziramu okubeeyanjulira, nze Samuel Kibalama. Omubulizi wa St. Andrew's Migadde Church of Uganda. Sabatu kubile katonda tumweba sekubanga yanda banga ndi mwesigwa. Nampita okola omulimu guno ogwo bwakabaka bwa katonda. Era nange munkubile ko mungalo kubanga. Ye katonda okunonda mubonji bonna. Munkubile sote zimmala. Amina. Muno mchukile komu mwenye seko mugambe inti mukama yebase. Tomu kwata mungalo. Ni mwenye kubu mwenye kubile mubile kubu mubisi. Kubanga tuchari makasera akatarika ango. Njagala kuogera ebigambo bitono. Njagala kuogera ebigambo bitono chemuli kukalo. Kalo. Okusinzira kubyemba densoma nebimukwatako. Kalo abadde n'ekigambo kye tuyita loveable and dedicated. Bw'otunuulira obulamu bwa kalo mbadde nsoma ebyafaayo bye. Nga kalo ekisooka mu byonna abadde ayagala Katonda. Abadde ayagala ani Katonda. Kalo abadde alina okwagala eri abantu bonna. Bakola nabo aba famire mikwano gye kalo abadde ekyo abadde alina okwagala. Ekirala kyenjagala okubategeeza. Njagala tukubire mwami David Makumbi mungalezi amanyi
Mwami David Makumbi, webale kubera mugumikiriza. Kubanga mbadde nsome byafaayo nga kalo alwadde banga deneko. Nyesebo n'osigalango mugumikiriza. Kamba tegeze kigambo kino abantu baseseetuka. Nebaleka kibalina okukola ate nga kituufu. Nebakola ebitali bituufu. Niye webale kuuma kalo. Abala tulayira ne tugamba nti na kwagalanga n'obulamu bwange buki njja kwagala okutuusa okufa lwe kulikola ki bwe kulitwawukanya. Kati waliwo endayira ennaku zino eriwo egamba ti njja kwagala okutuusa lwe ndikukyawa. Waliyo abalayira mu ndayira bw'etyo. Neffe tugamba obufumbo bw'ekkanisa ti njja kwagala okutuusa okufa kwe kulikola ki kwe kulitwawukanya. Sebo webale kuuma kalo. Ate twebaze ne kalo kubanga akuumye Makumbi. Kamba tegezeeko kino abasajja tetukuumika. Tetukuumika. Nayo mukachalo ono akuumi Makumbi. Ate ne Makumbi n'akuuma kalo. Ebyo bye tulayira nga tuli mu kanisa. Ebyo tulayira mu maaso g'abakabona. Nakwagalanga, nakusangamu ekitiibwa. Nkuwe ebyange byonna ate nayina amala n'abikuwa. Okutuusa okufa lwe kutwawukanya. Makumbi twagala kutegeeza ekigambo kimu. Tikalo ng'agenze tukwasa Yesu. Yesu akugumye. Yesu akuzeemu amaanyi. Bayibuli etusomesa n'etuyigiriza. Bobeera osomye ekigambo ekyo ekiri mu kitabo kya Yoswa. Mukama yagamba Yoswa, I will never leave you. Tajja kuleka agenda kubeera omu naawe obudde bwonna. Mukyala ng'agenze, emikwano kigenda kuvaawo kigende. Naye Yesu agenda kusigala naawe. Era ebigambo bye tusomye bibadde bitusomesa ne bituyigiriza nti omutima gwo tegweraliikiriranga. Tegweraliikirira, kiriza Katonda. Mikwano gya kalo, mbasabira Katonda abagumye. Bazadde ba kalo, tubasabira Katonda abagumye. Omwami tumusabira Katonda aba. Bajjajja tubasabira Katonda abagumye. Bayibuli esomesa n'etuyigiriza nti balina omukisa abafa nga bafiiridde mu Mukama waffe. Ono kyabadde. Testimony ye ebadde etulaga nti nno muntu atambudde ne Katonda. Era singa tebadde testimony, singa wano twatandise dda okwogera bye twogera, ne tugamba nti abadde atambula atya, abadde afaanana atya, ne testimony gye tuwogedde ku ye ebadde nnungi nnyo. Nolwekyo the question is, bali kwogerako kigwe ng'ovudde mu nsi? Mukyala abadde muyiiya. Abadde muyiiya ate ng'anoonyereza. Waliwo mu nsi betulina nga banoonyereza ebitaliimu makulu. Nayo n'abadde anoonyereza okusinziira ku bitongole bye mbadde nsoma wano by'abadde akoleramu. Ate abadde mutaasa wa bulamu bw'abantu. Badde musawo. Tukyebaliza Katonda kubanga badde musawo ng'ajjanjaba obulamu bw'abantu. Kalo Mukama amuwummuze mirembe mu linnya erya Yesu. Yesu leero nkukoola ombere nkwegaye leero Omulokozi ondaga malakasi.
sinsansi malama mala gasi sansi malama mala gasi sansi mosai buka gwene sika Katonda yebasiwe. Amen. Njagala tufumitirize ku kigambo kino ekibadde mu kitundu kye tukisomye. Yesu ng'agamba abayigirizwa be abali mu kutya n'okweraliikirira kubanga ye yabagamba ekigambo kino ngenda ewaffe eri kitange. Bwamala okubibagamba n'obeerawo okutya n'okweraliikirira mu bulamu bwabwe. Ani anaatubeererawo? Ani agenda okutuliisa? Era mujjukira mubyawanika nga bigamba nti waliwo n'abatambula naye nga bamwagalako byakulya, n'abala baatambulanga naye kubanga baamulabako ebyamagero, n'abala baatambulanga naye kubanga yabawonyanga endwadde zaabwe. Naye akaseera kagatuuka agamba nti ŋŋenda eri kitange. Abamu ne batandika n'obuuza ebibuuzo nti waaye Mukama waffe olagawa? N'asooka abagamba nti kasookedde mbeera nammwe, temumanyi kye ndaga, temumanyi kye ŋŋenda? N'abagamba nti kuno si kwaffe, ewaffe mu ggulu. Ewaffe mu ggulu, kuno si kwaki? Si kwaffe. Ne bw'ofuuka ky'ofuuse, ne bw'obeera kutulugunya, ne bakubeera kukola ki? Kuno si kwaffe. N'abagamba nti nno ŋŋenda. Ekisooka ŋŋenda okubateekerateekera ebifo. Bwe ndigenda eyo ate lulubatumu ne nzija ne mbanona ne mbatwala mu bifo ebyo bye mugina okubeeramu. Taata ne maama ali wano, waliyo ekifo ky'omuggulu. Ekifo kya muggulu gyekiri Yesu yakiteekateeka dda. Gw'olinze wekka okugamba nti kaŋŋende nkituulemu, gw'olinze wekka. Era waliwo abeesunga munnanga okugenda, n'agamba nti nze njagala kugenda, nze njagala kubeerako ne Mukama waffe wali kumpi. Kalo ye yakoze ki? Yesu agamba abayigirizwa be nti nga ŋŋenda, naye kaneeno kamanye nti nga ŋŋenda. Naye buli alituuka mu kifo ekyo ateekwa okuba ne kye tuyita qualifications, ekisaanyizo ekikutuusa mu bulamu awo mu kifo ekyo kubeera mulokole. Kubeera mulokole. Era kasita omala okuva ono mu nsi, Bayibuli egamba nti omuntu agenda n'ebikolwa bye. By'oyogera ogenda nabyo, by'okola ogenda nabyo. Ogenda kubeera maaso ga Katonda nga muli waba. Alyoka agambe nti nakuteekateeka dde ekifo, batandika okusoma nti enjogera yebadde etya, ebadde bwetyo bwetyo. Ebigambo byabadde alowooza, byabadde olowooza, bibadde bwe biti ne bwe biti. Oyo yayolozanga ebirungi, oyo yakolanga ebirungi. Njagala nkutegeeze ng'otuuse maaso ga Kitaffe, ogenda yitawo nga ne bamalayika bakuwerekerako. Era n'abagamba nti nno ng'oyagala otuuka eyo, nze kkubo n'amazima n'obulamu. Teri agenda kugenda mu ggulu nga tayise mu Yesu. Teri agenda mu ggulu nga takkiriza Yesu Kristo kubeera omulokozi w'obulamu bwe. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza nti eby'omu nsi bifuuka, bidiba, biggwaawo. Naye ekigambo kya Katonda tekiggwaawo, obulokozi tebuggwaawo. Kale abadde musawo,
Kalo wabadde atambulira ekifaananyi kiraga nti abadde ayina kasimayiro buli kaseera. Ne kati byonna byakoze ki? Ali maaso ga kitaffe atuddawo. Ne kaakano Bayibuli nga bwetugamba kambasomere kino kiri mu Yeremiya kigamba nti nno munoonye Katonda nga mukyali balamu mulyoke mufunire emmeesammwe ebiwummulo. Omubiri gufa naye omwoyo tegufa. Tovalaba nti omuntu wabeera avuddeho ku nsi bino bibaawo. Wabeerawo Katonda kitaffe ayinza byonna naye alifaayo okukomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu. Nzikiriza omwoyo omutukuvu n'ekkanisa entukuvu ey'abantu bonna era ebona wonna n'okussa ekimu okw'abatukuvu n'okusonyibwa ebibi n'okuzuukira kw'abafu n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, oli Katonda omutukuvu, oli Katonda ow'amaanyi, oli Katonda akola ebikulu, oli Katonda ataggwaawo. Gw'omusumba w'abantu bo era omulokozi waffe, gw'afaayo ennaku zonna eri abantu bo. Tukusinza, tukutendereza, tukugulumisa kubanga kale wamuleeta mu nsi, avudde mu nsi ng'akukkiriza, akoze emirimu ekigasiza eggwanga lino. Weebale Katonda waffe olw'ekira, tukusiima kubanga by'omukoseza waawo. Era Mukama waffe weesa nyongera okusabira mukulu David Makumbi n'omwana, twongera okusabira Profesa Kayanja, twongera okusabira ab'emikwano Katonda waffe w'ekisa, bagumye bazzeemu amaanyi basibe ekimi eky'obutukuvu n'obutuukirivu mu kisa kino nga balaba embeera si nnyangu. Mukama yongera okubeeraga, yongera okubasemberera, ekitiibwa kyo Mukama kiyongera okulabisibwa. Weebale nnyo Katonda ffe kubanga ffenna otugumizza, otuzizza amaanyi amaanyi, ogulumisibwe ng'otenderesibwenga mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Kale katutuuleko. Tugenda kukola ekiddako, tusigaze eddakiika ntono nnyo tugende e Magombe. Tugenda mukyalo ono ng'abadde n'obukyulirwa, tugenda kwebaza Katonda nga buli omu awaayo ekiweebwayo kye nga yeebaza Katonda olw'obulamu bwa Kalo, ate nga yeebaza Katonda buli omu olw'obulamu bwe nti Katonda akyakulesewo. Munnange Katonda akyakubiseeko obusubi. Weebaze Katonda ng'oleeta ekiweebwayo kyo, kigende kikola omulimu gwa Mukama. Enkiri ebuulire obwakabaka bwa Katonda bugaziyisibwe mu linnya erya Yesu. Nja kusaba bajje batuyambe kuba neno, tujayimba oluyimba lwa bisatu anamusatu, nsanyukire ekigambo kino nga twebaza Katonda. Tugenda kubeera saidi wa neno, bagenda kubeera wakutte ensawo nga twebaza Katonda. Saidi wa neno wagenda kubeera wabakutte ensawo nga twebaza Katonda olw'obulamu bwa Kalo, ne saidi wali eri wagenda kubeerawo ensawo ey'okwebalizaamu nga tuwaayo eri Katonda. Mukama abawe omukisa nga tuwaayo. Oluyimba lwa bisatu anamusatu, nsanyukira ekigambo kino. Katuyibwa asobola oyimira, yimirira ogulumize Katonda omutenderese kubanga akuwadde amagulu, akuwadde obulamu, ng'ate bw'otoola oweeyo mu nnyumba ye omwebaze. Katonda abawe omukisa, nsanyukira ekigambo kino. Nja kusaba bajje batuyambe kuwa n'abakebezi. Yansanyuka tugenda kuwa Katonda ekitiibwa munsawo mugondi awo munsawo bakibiraawo waliwe ensawo wemweyimiriraawo mulala jan maama gendo oyimirire wali eri peyansanyu nalyoka nsanyukire ekigambo kino. Omukono we katukulembere nga tugenda okwebaza. Sanyukira ekigambo kino, Yesu weebaze Katonda atwagala, weebaze Katonda alina bingi ebisanyusa, naye kisinga tinze mwagala, anjagala
njagala wange ngachi talu kunjagala anjagalo lechisachi nange amwagala Nona ne muera vira Yesu tadeka kubula jara Ampita mangu kumweo na ye Era jijukezo kwa gala Anjagala, anjagala Bangi ngachi talu kunjagala Anjagalo rechisaji nangera mwagara Wendi tunulire chiti wache Imba ntiawesi imba wetu Imba imirende, emirende Yesu chichecha kunjaga sasi Anjagara, anjagara Machitalu kunjagara Anjagalo lechisache Angera mwagara Anjagala nange mwagala ye Yaka wansi holo kwa gala kwa muleta kumote Yesu atwa gala fewa kasi Anjagala, anjagala wangi ngachi talu kunjagala Anjagalo lwechisachi Angera mwagala Tuline banja fena ya kwagalana Chichirabu katonda cha wafabantu O kwagalana Cheche tugata Chichirakati katonda Akula mufi Sebo tuline banja ya kwagalana Chichirabu katonda cha wafabantu O kwagalana Chiche tugata, chichira kati katonda Akola mufi, ya tisengeda nebikole vye unyo Kasiri na kwa gala vyona Bambisi, ya tisengeda gira Nolu sozo kumira Awatali kwa gala vyona Bambisi, tuline baja Ya kwa gala na Chichirabu katonda cha wafabantu Mokwa galana Cheche tokata Chichiraganti katonda Ya kolamu ze Katusabi Mokama tukwebaza ulebi webwayo bino Ebiwele dwayo Olo mulimu gwa kabaka bwa katonda Bitukuze n'omu saigo abadde bonna abasaana bawo omukisa era yongero bagabirira mu bwetaavu w'ensimbi mukama yongero w'omukisa emirimu gye bakola bizinensi zaabwe katonda afezi w'omukisa amaka gaabwe gawo omukisa era katonda afu w'ekisa tuongero okusaba yongero okubeeramu naffe fena yongero okubeeramu n'abantu bonna mikwano gya kalo mu Yesu Kristo mukama waffe Amina. Mungerere yenchawulo kanyanirise Mama Bishop tukwanirisa Mama Bishop Senyimba tukwanirisa nyo. Boneze nga utesimala Mama Mulabirisi. Mama Mukama Atelwe Vlandi. Mama tusanyise nyo.
mukama yebasibwe ekiseera kino tutuuse ku ssaawa ey'okukkirira emagombe naye omukulu ono aŋŋambye ayina akalango kayagala oyisa ino katono taata ntegezeddwako olwa covid abagenda emagombe tujja kusooka tusabe famire ne kanisa basooke bagende abantu tujja kugenda mu ngeri ya mpolampola olwa covid munaalaba naye nga mu ngeri ya mpolampola tuleme kubanga tuli bangi kitole naye abafamire bataata na tiimu yonna bamaama botujja kgenda mpolampola n'oluvannyuma naffe tujja kugoberera naye mu ngeri ya nkawolawola kawolawola kawolawola kubanga olwa covid ono tomanya kiyinza kuddirira kale oluyimba olwo lwananga mu lutalo abatuddire Wananga mu oro okolwana okuru kwesa ko ora mo suato wabeke yakusaba abagobe abasobola kukwatira ko kubimuli ebyo bananyamba ko Genda wakani etamani kumira o lokedo Yesu ato sabitwa abaweereza ne famire nga basooka okugenda emagombe tujja tusigala muwafunda nnyo tunaagenda oluvannyuma mwebale nnyo mwebalire ddala wulira leka okwelalekerera tuli n'omusale waffe kale mwesigenye olera Yesu wae ono kosi Kosirika ale kumi tajulula kwa gara Eso pa Oh
Thank you. Yesu mukama wange nesiga. Tongera okwebaza abantu bakatonda n'okubaaniriza abantu baffe mwenna abatuuse n'abatuuse ddaba maama kitalo nnyo omufumbi bamumaliriza okuteekateeka bana bakyatudde bo batandika okulya n'abala banaatusangayo nga tufuna akokulya basibo ne bannyabo kitalo nnyo kitalo nnyo nnyini ddala simanyi oba emmeeza ziri set DJ oyinza okumpaayo kayimba nga bannaffe abagenze eri bwe bavaayo naye nga tunakampa bannaffe abatudde wano tukyali ne musajja waffe Lutejja Ronnie Kafeero wonna w'oli awo oyinza okufuna essimu yo n'oteekamu ennamba yange business card weziri wano wenyimiridde ngeri enjawulo genda nayo kubanga emikolo egy'okufa tebagiteekateeka gigwa bugwi naye omuntu ono waali olwedde kasita omutwala nga ajja ayimbira bwerere gavumenti yerimanya kyerimuwa eriba eyagadde wera teyagadde yalisigala akyayimba ennamba eri 0701 8392 0701 8392 teekamu ennamba eyo wonna w'oli obenga otukubira direct ja kuyamba mu nsonga ezitali zimu olulimba olwo katonda wange bwe nkyama ewala mu kkubo lyange katonda wange bwe nkyama yakusabira katonda bannange tuyinza okujja abantu bataano kumi tufuneko okulya njala beeruma mujje tufuneko okulya wangi abakungu bazze mujje tufuneko okulya amazzi ag'okunaaba mu ngalo we gali wano Katonda wange bwe nkyama mulindeko katono dakika meka sorry about that bangaye mudakika tano
Please set your servants, set your servants, servers. Twaga tusindika abantu batandika okufuna emmere. Katonda wange bwe nkyama ewala mu kkubo lyange, kyekereza okukkiriza byonna byonna byoyagala. Muzikiza bwetambola onjakize omusanago, nemukubulira ddala bera nange mulokozi. Buyinike bwe busamba kanfiritwa binjagala. Oyimuse omwoyo gwange, onyimuse, onyimuse. Kino kye nneetaaga kyokka, omwoyo okuyingira omutima gwange munda ayingire. Wenditoka eri mungolo ekwekaliriza maso, entenderesa kweyamba obulamu obutagwawo. Kino kye nneetaaga kyokka, omwoyo okuyingira omutima gwange munda ayingire, ayingire. Wenditoka eri mungolo ekwekaliriza maso, entenderesa kweyamba obulamu obutagwawo. Tulizukira fenna, tulizukira tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Tulizukira fenna, tulizukira, tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Nga kitaffe bwe yazuukiza omuweereza oyo Yesu, naffe twesiga era tukakasa fenna bamumanyi nga lituzuukiza. Tulizukira fenna, tulizukira, tulizukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Abangi ng'omukama bwe yayogera ng'ayiwa obuyinza obungi, naffe twesiga era tukakasa fenna bamumanyi nga lituzuukiza. Tulizuukira fenna, tulizuukira, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Tulizuukira fenna, tulizuukira, tulizuukira ffe mu kitiibwa kya Yesu ku lw'oluvannyuma. Ng'omukama bwe yayogera ng'ayiwa obuyinza obungi, naffe twesiga era tukakasa fenna bamumanyi nga lituzuukiza.
tulizukira penna tulizukira tulizukira fe mu kitiibwa kya Yesu kuloluvannyuma. Lwazirwa eddane eddagwe olwanjatikiranze emirimu gino egy'engalo n'okufuba kwange okw'omwoyo katusooke tufune essaala y'emmere akawo kampitiriddeko bannange muzikirize tufune essaala kwate mwama kitaffe omulungi tukwebaza olw'ekijjulo kino ekiteekeddwa mu maaso gaffe eri abateeseteese mukama baba omukisa n'abo abatudde balaba omukisa gwo n'abagenda okulya emmere eno kabalaba omukisa gwo tongera kuweereza mu linnya erya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu amiina. Bwetagamba amiina n'ekookya tompoleza. Yakusaba bafumbe bamumaliriza bantu bano baleme kugenda njala. Bantu baleme kugenda njala nsaba tandika okubagabula. Nsaba tufuneko okulya bannange, nsaba tufuneko okulya, temutulekera mmere, abakungu bazi temugenda ne kuchupa ya mazi weri awo, please tufune kuchokulya asibo ne banyabo. DJ mpaka imba please.
mukama alina obusungu bw'ensonga olw'ebibi byaffe naye ayi mukama katonda omutukuvu ennyo era asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu era asinga bonna ekisa totuwaayo mu bulumi obungi obw'okufa okutakoma gwe omanyi mukama ebyama eby'omu mitima gyaffe so tozi amatuga ag'ekisa olw'okusaba kwaffe naye otusaasire mukama omutukuvu ennyo ayi katonda asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu alina okusaasira omulamuzi omulungi ow'emirembe n'emirembe entuuko zaffe bwe zituuka ez'okufa tuleme okuva mu mukono gwo olw'obulumi bwonna obw'okufa ekiseera kino kubanga katonda ayinza byonna ayagadde olw'ekisa kye ekingi okutwala ewuwe mu bulamu bw'owooluganda ono karo kyetuba tuteeka omubiri gwe mu ttaka ettaka mu ttaka envu mu vu enfuufu mu nfuufu nga tusuubira era nga tetubuusabuusa nga tutegeredde eddala nga tuyaba okuzuukizibwa ery'obulamu obutakoma wa mukama waffe yesu kristo aliwaanyisa emibiri gyaffe ekitali gya kitiibwa giroge kifaani n'amaanyi gage ekyobagaliza okutemesa bwe gali ena ne tuddamu ebigambo ebiri nga tugamba nti nawulira eddoboozi eriva mu ggolo nga liŋŋamba nti wandiika nti baweeredde omukisa abafu abafiira mukama waffe okutaanira leero weewaawo bayogera omwoyo ayi mukama otuddiremu kitaffe ali mu ggolo erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bobujje beyagala bikolebwe mu nsi ngaebikolebwa mu ggolo otwerera emmere yaffe ya leero otusonyiwa okwonoona kwaffe otusonyiwa abatwonoona otutwala mu kugemebwa naye otulokole mu bubi ayi katonda ayinza byonna emyoyo gyabo abafiira bano mu mukama waffe gy'oli babo balamu era emyoyo gyabo abakkiriza bwe gimala okuva mu mugugu guno ogw'omubiri guno gibeera naawe nga gisanyuka tukwebaza nnyo kubanga oyagadde okulokola ow'oluganda ono mu nnaku ez'omu nsi ey'ebibikalo tukwegayirira yagala olw'ekisa kyo ekirungi okutuukiriza amangu omuwendo gw'abalonde bo n'okwanguyako obwakabaka bo fe awamu n'abo bonna abafa nga bakkiriza n'amazima erinnya ly'ettukuvu tuke tufune essanyu eryaffe erituukire eritabulako ery'omubiri era n'ery'omu mwoyo mu kitiibwa kye ekitakoma ekitaggwaawo ogwa yesu kristo mukama waffe ayi katonda ow'okusaasira kitaawe wa mukama waffe yesu kristo ye kwe kuzuukira n'obulamu buli akkiriza oyo aliba mulamu newankubadde nga afudde na buli mulamu amukkiriza talifa emirembe n'emirembe era yatuyigirizisa omutume w'omutukuvu pawulo obutanakuwalira eraba abebakira mu ye ng'abatalina ssuubi tukwegayirira n'obugombeefu aye kitaffe okutuzuukiza ffe mu kufa okw'ebibi eri obulamu obw'obutuukirivu bwe tuliva mu bulamu buno tuwumulire mu ye bwe tutyo mu ye nga bwe tusuubira kalo bwawumudde era mu kuzuukira kw'abantu bonna ku lunaku olw'enkomerero tulabike ng'abasimbwa mu maaso go tuweebwe omukisa ogwo omwana we omwagala gwali baba bonna ku lunaku luli abamwagala era abamutya ng'agamba nti mukye abaana kitange beyawa omukisa
musikiro bwa kabako wa tekira tekira ensizo nanga tezina bawo otwebyo tukwegayiride aya kitafu okusasira kona kwa Yesu Kristo kama wafe. May be united in full knowledge of your love and the unclouded vision of your glory through Jesus Christ our Lord. We say the grace together. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forever. And now may the peace of God, which surpasses all human understanding, may that presence, may Lord have mercy. May the peace of God, which surpasses all human understanding, keep our hearts and minds in the knowledge and love that Jesus deeply loves us and deeply loves Carol. And may the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit rest upon each one of you. Continue to give you that hope that Carol had, and now she has seen that which she hoped for. And may you continue to comfort and heal us and remain in us and amongst us now and forever. Amen. Spirit.